Atamatubo abawagizi bomukulu Bebe Cool buli lucha beyongera okumugamba yesonyiwe Bobi Wine olw'ensonga nti omukulu ono buli lwagenda mu maaso nagezako okulumba Bobi Wine ate buli lucha ayongera kwonona bulamu bwe na kwonona status ye kwotadde ate ne famire ye omukulu Bebe Cool buli sawa we bamutunuza mu kamera olw'omuntu ng'avaamu ebigambo byonna byabavuddemu nenga byonna bikuba Bobi Wine kati mwe byebigambo omukulu ono ate jayochera natandika okwogera ebitakwatagana yavuddeyo ate mwatunalumba naddala abakola MDD nagamba nti omwana wange wabansabye kola MDD at least sente ezo muwamu akasente mwana manyanzi muwamu ate mwatunabanga agenda nazo ate mwatunakolamu omudala ogwenyanya mumbere yo abantu abakola MDD mu ggwanga erya Uganda bavuddeyo ne bagamba nti omukulu ono ebigambo bino yeetaaga ategeere bulungi ekituufu ki kyayogerera ddala kubanga atyoboola ekitiibwa kyakoze eyo ya producing abanene bangi naddala mu ggwanga erya Uganda nagamba ye owa PCM bavuddeyo ne bamuwa ne task ne bamugamba nti waleeta certificate ye gye yawangula oba gye yafuna ng'amaze okukola senior 6 ng'atudde ng'akoze PCM bajjamu obukadde bubiri essaawa zino abamu bavudde ne bagamba nti ne ku yunebu certificate ya Bebe Cool teriiyo kubanga ne senior 6 teyagituulamu yadde yadduka n'amala ebyokusoma banaabiddukamu ng'ali mu senior 5 kati essaawa zino aba MDD bavuma basoma senior 5 ne basoma senior 6 kwotadde n'ogenda campus ne baspecializinga ne bakola course eya MDD kukakana bafunyeeyo ebiwandiiko dozo wudira ye javuma ngate essaawa zino kosi Bebe Cool javuma ngate mwatu ja practicinga MDD gwakola okusobola kubanga abezaawo ne famire ye na ye yagana ogenda ate ojifula profession na ye fulambu yakola PCM jatamala na kumala PROJOURN media.